Omukyalo ono era n'afuna obubaka nga emisota gimugoba nga gimutwala emisinde, n'asanga ndowooza abasiraamu, ndowooza n'abasaba bamulombereyo ku dduwa emisota gikakkanye obusungu, kati ndowooza ne wajjayo ndowooza aba ngeri ya mukyala, n'amugamba afumbe lumonde afune n'obusera nti agabule gijja kukakkanya obusungu. Wabula omukyala n'amugamba nti wazaalibwa n'omusota, era ndowooza ne bamuwa amagezi agabuleko ku buli nsonda y'ennyumba ng'ateekamu amagi ndowooza n'amata. Akati kino ekirooto kikulu nti omweso bwe guba ngwagamba nti wazaalibwa n'omusota tekiriiko nnyonnyo binnyonnyolwa oba okitegedde, wabula ewantu w'obeera bw'omanyanga ekintu bwe kiti, kati empewo zo zajjira mu buzadde, ewantu w'obeera bw'omanyanga ekintu bwe kiti ofunangayo eggi waakiri limu. Oyinza okuba oli ku ggwanga nga tolina bugezi bwonna, ofunangayo eggi waakiri limu n'oliteeka ewantu. Bw'oba ku ggwanga ofunayo obuyinja obweru 9 obumasaamasa 9, butuyambako ennyo ng'emmwanyi, naddala abantu abali ku mawanga nga tolina mmwanyi. Obuyinja obweru butuyambako nnyo okusabirako. Ofuna obuyinja obweru 8 oba 4 n'obukwata mu ngalo, eno 4 n'eno 4, n'osaba by'oyagala n'omala n'obuteeka waawo. Butuyamba nnyo nnyo abali ku mawanga kuba empewo zikimanyidde ddala ti tetuli kwaffe. Ago gonna nno nagabawanga magezi kubanga tolina waakuddukira, ate olina okwogera ne bajjajjaabo, ate amayinja nga nalyo kkubo omuzzukulu okusobola okubeera connected ne bajjajjaabe. Obuyinja obwo butono 8 oba 4 n'obwogererako ensonga zo n'obukakasaako eddusu n'obuteeka wansi awo, tobuteeka kasowaani, obuteeka wansi oba ku seminti oba ku ttaka oba mu nsonda. Kakati ofuna obuyinja 8 n'ofuna amagi 2 oba 4 oba 1, engeri gy'oli ntuli wammwe ofuna 1, oli obutajja kuganda ate amagi gano g'otadde wano gaaki okuyitirira obungi, kati funa 1 lyaseeko lifulumye otuzzikombako kubanga oli muganda wo, bagambye wazaalibwa n'omusota muganda wo. Kati ye maama ayinza okuba teyabimanya kubanga ebiseera ebisinga obusota bwe bujjira ku bantu butera okwekweka, oluusi bujjira mu mazzi gali, kati ne batabulaba. Ukitegedde? Kati funa obuyinja buno k'obuyugirira ne muganda wo, ogambe nti muganda wange eyeewalula nkugabudde eggi lino, ndeka ngire nga nkola, ndeka ngire nga nnonya ssente, ndeka ngire nga nnonya ku busobozi. Ni muganda wo niyeegera olirako wano okwo obuyinja obwo bukakaseeko eddusu 8, eddusu 1 olikakase ku buyinja obwo 8. Okwate n'eggi lino lyaseeko katono lifulumye otuzikombako kubanga kyowa muganda wo olina okuba nga naawe okirya. Kakati teekawo eggi eryo mu nsonda, gambe nti kugabuliddeko wano, kkiriza mpaayo akaseera ngire nga nkola, mpaayo ku budde noonya obusobozi, anti buli kimu kya ssente. Kati obiteekewo. Okitegedde? Akaseera ke bakugamba okufumba oba okutegeka oba okugabula nti kakakkanye ku busungu, ne lumonde gwe bakugamba ebyo ate si bye Bulaaya, ebyo bakugamba kutegekera eno. Era byebimu ku bintu ebikulaga nti lubaaliwo omunyiivu, lubaaliwo ebiseera bye byayitako dda, ayagala kudda, ayagala odde. Era kyekituntundu kiri mwe balootedde emmere nga efuuse mawulu, era kyekituntundu kino mwe balootedde nga emmere y'abaana nga efuuse mawulu, era kyekino wano okufumba lumonde, obusera. Empewo zibukulaga ng'okimanyidde ddala nti ebintu ebyo byeno wammwe ng'okomyewo. N'olwekyo mwana ggwe nandawula kizza kulwa bajjajjaabo, ku lwange bakakkanye obusungu. Bw'oba onoonya kasente okanoonya okafune ojje weetereeze. Okuggyako ng'oma z'ebbanga ddene, awo naawe oba mulyaza amaanyi. Situla engugu weenoonye weetereeze, okomewo ewammwe weezuule. Ne bw'oba nga wakagendayo ng'ebiseera bitono, ku lwa bajjajjaabo, ku lwange waddewo bweyimirize, jjajja mukakkanye obusungu embeeredde mu nteeko. Muzzukulu wammwe singa abadde tali ku mulamwa yandibadde teyeebuuza bibuuzo bino byonna, naye ali ku mulamwa
taguvuddeeko era abaagala. Singa badde abeesamba oboolyawo teyandiweereza bubaka buno, naye buno bwonna obubaka buweereza era afuna okumanya. Mwagumiikiriza obwedda nga tannazaalwa, ne mugumiikiriza ng'azaaliddwa okutuusa akaseera kano kaalimu ak'obukulu bw'atuuseemu. Naye nga bwe mwagumiikiriza luli, mumugumiikirize bwe kaba kaseera k'abasaba okugira ng'akola mukamuwe bajjajjaffe. Omwana ono Nandawula, bakama bange, bajjajja, abakulu abakutuddeko, saba muwulize eddoboozi lyange. Omwana ono bw'aba ng'alina ky'abasaba mukikkirize. Bw'aba ng'akoledde akabanga kaneneko nga nammwe mulaba asobola okubatereeza kati w'atuuse, mumubuulire, temumukuba bukubi, ajje abatereeze, tajja kugaana. Ne bw'aba nga yakatandika okukola, nze awo ensimbi essira bajjajja bakama bange batudde ku mwana ono, bw'aba nga yakatandika okukola, temumulabya nnaku, temumukaabya, temumuzza nga kisekererwa, temumuzza nga teyeesobola. Wabeerewo ekisa wakati wammwe naye, wabeerewo okutabagana wakati wammwe naye. Omwana ono Nandawula kizza bajjajja bamutuddeko omuzimu omukulu, emisambo egitudde ku mwana ono, mukakkanye obusungu. Bw'abanga ebiseera byebyo ng'akoze n'akola, oba myaka 2 nga mulaba nti kituufu adde eka, byakozeeko bimala, nditwala bingi teyatuuka, awo bajjajja bakama bange mumuzze ng'obubaka bwammwe bwe bulaga bwe mumuwa, kubanga ekyokudda kiri mu bubaka bwammwe era kiwulirwa. Mumulaga bye mumulaga nga byeno. Awo bajjajja bakama bange mwe musalawo bw'aba nga aluddeyo okusinziira ku bubaka bwe mumuwa. Ne bw'aba bakama bange nga yakakola nga tannaba kufunawo obusobozi, nga talina mwalijja busobozi butuukiriza byammwe, omwana ono mweyimiridde, kubanga eddoboozi lyange muliwulira nga bwe mwagumiikiriza luli. Jjajja muzimu, gumiikiriza nate, akusabayo akaseera ke kayagala, kasita si kanene, asobola okuddiramu wamma ng'alina waakwata. Bwe ziba nsawo nga bamugambye ekintu kya lubaale ng'akisobola, tusuubira okuba nti ajja kukola, ajja kutuukiriza, kuba singa abadde tabaagala teyandiweereza bubaka buno nga yeebuuza butegeeza ki. Saba mukakkanye obusungu bajjajja, abateesa tebayomba, era nkimanyi bulungi timuli eddoboozi lyange, si kubalagira, si kubaduumira, naye kimbasaba busabi era nga nvunnamye. Omuzzukulu wammwe ono mumwemu akalembereza afuna obusobozi, kubanga buli kimu kya ssente, buli wanaalaga bajja musabanga ssente. N'olwekyo mumuwa obusobozi aleme kutambula nga munaku, aleme kutambula ng'ekisekererwa. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.